Minisita omubezi ow'obujjanjabi obusookerwako Sarah Opendi asiimye omulimu gw'okuzimba n'okuddaabiriza eddwaliro ery'e Iganga. Tambulamu kubanga gavumenti yasalawo okuddamu okuddaabiriza eddwaliro lino n'okuzimba ebizimbe ebirala ebipya nga outpatient department ne casualty ward kubanga eddwaliro eri ku highway tufuna nnyo accidents. Minisita okutuuka ku kino abadde mu kulambula ddwaliro lino okulaba omulimu we gutuuse. Gavumenti yapatana aba China Nat Aero Technical Engineering Company okuddaabiriza eddwaliro lino ku buwumbi 13 era ng'ensimbi zava mu banka yansi yonna. Era ebizimbe nga tebiri mu mbeerwa nnungi. So gavumenti ya Uganda geevaayo n'efuna esente dino edisobwaire okukola omulimu guno twenda kugyeyanza. Ng'amaliriza okulambula eddwaliro abalwadde bamutotoledde ennaku gye basanga okuli embeera embi n'obukyafu obusuukiridde. Mu obuyonjo nga bw'eddwaliro nga bwe kyetaagisa si bulungi nnyo. Omubaka omukyalo wa disitulikiti ya Iganga Olive Kabale kwagala asiimye President Museveni ne gavumenti ya NRM olw'omulimu gw'okuddaabiriza eddwaliro gugenda amaaso. Twasiima gavumenti okuba nti minisita okuyidda kwe kuli kubona eddwaliro lye batusuubiza eyyaka lituseewa. Akulira eddwaliro ly'e Iganga Dr. James Wako alaajanidde gavumenti okubongera ku basawo. Abasawo batono mu eddwaliro ly'e Iganga. Abasawo bano tuli kusaba gavumenti esobole okubongeraku kubanga abalwaire beeyongeramu ge baali eyira mu myaka 5-10 tige bali olwaleero. They have increased the number of facilities. They are new blocks. It means we are going to split the existing staff to manage those places. So for us, we are advocating that as a gesture, they increase the staffing. Opendi asuubiza abakulira eddwaliro lino ambulance n'okuzimbira abasawo ennyumba mwe basula. Bazimbye ebizimbe ebirala ebipya nga abasawo be bagenda okusula wadde units nnya zokka, naye tusuubira nti mu maaso eyo tujja kufuna ssente endala twongeremu okufunira abasawo baffe amayumba nga bali kumpi n'eddwaliro nga basulamu. Soma Frederick yakusakidde eggulire lino ku Bukedde TV 1.